Yes, cool PROJOURN media Timotu ebimu ku bigambo eby'omukulu Kata Lubwama byasembyeyo okwogera Bambi ngatanafa yabadde era ali ku bato essaawa zino egenda maaso wakati w'omukulu alien skin kotadde ne palaso ebigambo bye yadde tebiwomera ate abo ababadde bawagira alien skin naye nga Bambi bye bigambo bye ebimu ku byasembyeyo ngatanaba kubanga afa naye nga mawulire ganaku nnyo era nga enkikwe egudde naddala mu music industry kwotadde ne drama industry kambi kulekere ebigambo bino nawe omwewulirireko omukulu amanyiddwa nga Kata Lubwama naye nga naku njereere olw'okubanga yavudde mu bulamu obw'enseno omupya subscribinga wano ku PROJOURN media omanyi twafuna embwa yoyo omunala nisikiri simayale nisikiri agenda nayimba yimba ebintu ebyekisiri toyinza kuyimbira bantu nyimba zibongera ku baguba ddalu ate zongerawo ddalu gye balina agenda nayimba ebyogana twayiseeko dda nja kukuba oyiteko nja kukuba oyiteko nja kukuba otya eddenja nja kukuba otya eddenja ale nisikiri togezaako nomumanya nja kukuba otya eddenja nze sizanya nze sizanya kati tulaba oyo ale nisikiri so sobola kukuba panti kuba panti gwali nisikiri kuba panti nodda muno oyimirira awaisobola kuyimirira.